Okubala essuula 35. Mukama n'agambira Musa mu nsenyi ya Mowaabu ku Yoludaani e Yeriko nti Lagira abaana ba Isirayiri okuwa Abaleevi ebibuga eby'okutuulamu nga babiggya ku busika obw'obutaka bwabwe, era n'amalundiro ag'oku bibuga agabyetoolodde muligawa Abaleevi. N'ebibuga banaabanga nabyo okusulamu, n'amalundiro gaakwo ganaabanga ga bisibo byabwe era ga bintu byabwe era ga nsolo zaabwe zonna. N'amalundiro ag'oku bibuga ge muliwa Abaleevi galiva ku bbugwe w'ekibuga n'okweyongerayo emikono lukumi enjuyi zonna. Era muligera ebweru w'ekibuga ku luuyi olw'ebuvanjuba emikono 2000, ne ku luuyi olw'obukiika obwa ddyo emikono 2000, ne ku luuyi olw'ebugwanjuba emikono 2000, ne ku luuyi olw'obukiika obwa kkono emikono 2000, ekibuga nga kiri wakati. Ago ge galiba gye bali amalundiro ag'oku bibuga. N'ebibuga bye muliwa Abaleevi biriba ebibuga mukaaga eby'okuddukirangamu, eby'okuddukiramu bye muliwa omussi w'omuntu okuddukira omwo. Era mulyongera ku ebyo ebibuga 42. Ebibuga byonna bye muliwa Abaleevi biriba ebibuga 48, byo n'amalundiro gaabyo. Olw'omunaana, n'ebibuga bye muliggya ku butaka obw'abaana ba Isirayiri okubigaba, ku bangi muliggyako bingi ne ku batono muliggyako bitono, buli muntu ng'obusika bwe bwe buliba bw'alisikira, bw'atyo bw'aligabira Abaleevi mu bibuga bye. Mukama n'agamba Musa Obagambe nti Bwe mulisomoka Yoludaani ne muyingira mu nsi ya Kanani, kale mulyerondera ebibuga okuba ebibuga eby'okuddukirangamu gye muli, eby'okuddukiramu gye muli, omussi w'omuntu anattanga omuntu yenna nga tamanyi, nga tamaniddwa, ng'ataniddwa addukire omwo. N'ebibuga binaabanga gye muli bya kuddukirangamu eri omuwoolezi w'eggwanga, omussi w'omuntu alemenga okufa nga tannayimirira mu maaso ag'ekibiina okusalirwa omusango. N'ebibuga bye muliwa biriba gye muli ebibuga mukaaga bya kuddukiramu. 14 Muliwa ebibuga bisatu emitala wa Yoludaani, era muliwa ebibuga bisatu mu nsi ya Kanani, binaabanga bibuga bya kuddukirangamu eri abaana ba Isirayiri n'eri omugenyi n'eri omugenyi n'eri oyo atuula mu bo. Ebibuga ebyo omukaaga binaabanga bya kuddukirangamu. Buli anattanga omuntu yenna nga tanniddwa addukirenga omwo. Naye obanga yamukuba n'ekintu eky'ekyuma n'okufa n'afa, oyo nga mussi wa muntu, mussi w'omuntu talemanga kuttibwa. Era obanga yamukuba n'ejjinja ng'alikutte mu ngalo eriyinza okutta omuntu n'afa, oyo nga mussi wa muntu, mussi w'omuntu taalemanga kuttibwa. Oba nga yamukuba n'ekintu eky'omuti ng'akikutte mu ngalo ekiyinza okutta omuntu n'afa, oyo nga mussi wa muntu, mussi w'omuntu talemanga kuttibwa. Omuwoolezi w'omusaayi yennyini ye anattanga omussi w'omuntu lw'amusisinkananga, lw'amuttanga. Era oba nga yamufumita olw'okumukyawa, oba nga yamukasukira ng'ateeze n'okufa n'afa, oba nga yamukuba n'ekikonde olw'obulabe n'okufa n'afa, eyamukuba talemanga kuttibwa, oyo mussi wa muntu. Omuwoolezi w'omusaayi alitta omussi w'omuntu lw'alimusisinkana. Naye oba nga yamufumita mangu awatali bulabe, oba nga yamukasukira ekintu kyonna nga tateeze, oba ejjinja lyonna eriyinza okutta omuntu nga tamulabye n'alimukasukako n'okufa n'afa, so tabanga mulabe, tabanga mulabe we, so tayagalanga, tayagala, teyayagala kumukola bubi. Kale ekibiina banaasalanga omusango gw'oyo eyakuba n'omuwoolezi w'omusaayi ng'emisango egyo bwe giri. 25 era ekibiina banaawonyanga omussi w'omuntu mu mukono gw'omuwolezi w'omusaayi, era ekibiina banaamuzzangayo mu kibuga eky'okuddukirangamu kye yali addukiddemu, era anaasulanga omwo okutuusa kabona omukulu eyafukibwako amafuta omutukuvu amatukuvu lw'anaafanga. Naye omussi w'omuntu bw'anaabanga ayise ku nsalo y'ekibuga kye eky'okuddukirangamu ky'addukiramu, omuwoolezi w'omusaayi n'amusanga ng'ali bweru w'ensalo y'ekibuga kye eky'okuddukirangamu, omuwoolezi w'omusaayi n'atta omussi w'omuntu, tabangako musango gwa musaayi, kubanga yalema okubeera mu kibuga ekibuga kye eky'okuddukirangamu okutuusa kabona omukulu lwe yandifudde, naye kabona omukulu ng'amaze okufa, kale omussi w'omuntu anaddangayo mu nsi ey'obutaka bwe. 29 Era ebyo binaabanga tteeka lya musango gye muli mu mirembe gyammwe gyonna mu nnyumba zammwe zonna. Buli anattanga omuntu yenna, omussi w'omuntu anattibwanga olw'akamwa k'abajulirwa, naye omujulirwa omu talumirizanga muntu yenna okumutta. Era temukkirizanga bya kununula bulamu bwa mussi wa muntu, asaanidde okufa naye talemanga kuttibwa. So temukkirizanga bya kununula oyo eyaddukira mu kibuga eky'okuddukirangamu akomewo okutuula mu nsi okutuusa kabona lw'alifa. Bwe mutyo temwonoonanga nsi gye muli gye mulimu, kubanga omusaayi ogwo gwonoona ensi, so n'ensi teyinza kutangirirwa olw'omusaayi oguyiise omwo, wabula n'omusaayi gw'oyo eyaguyiwa. 34 so temwonoonanga nsi gye mutuulamu, gye mbeeramu wakati, kubanga nze ndi Mukama, mbeera wakati mu baana ba Isirayiri.